Polisi yaffe mu Rwengo District bwetyo etandise okunoonyereza ku kigambibwa nti omutuuze omu omuwagizi wa Kyagulanyi Robert amanyiddwa nga Bobi Wine ayitibwa Kireewo Kivumbi bwatyo yayonoonye kamera ya munnamawulire ayitibwa Namusa Zainab ng'ono atemye omujulukulu 28 nga Muganda ng'era munnamawulire akolera NBS era nga asinzira mu Masaka. Bwatyo kamera ye ekika kya Canon DS 1026 DS 126291 ng'eri ku serial namba 36734038 ng'eno ebalirwamu ssente ziri mu kakadde kamu n'ekitundu. Eno neyayonooneddwa agambibwa okuba nti agenti wa mwami Kyagulanyi Robert Ssentamu amanyiddwa nga Bobi Wine. Kino nno kyabaddewo ennaku z'omwezi nga 18 ogwokutaano 2024 ku ssaawa nga 7:15 ez'emisana ku kyalo Manja Village ku kyalo Manja nga kino wabadde wali okuziikibwa kw'omwami omwe yafudde abadde ayitibwa Ssekasamba Pascal ng'ono mu kaseera k'okuba nti aziikibwa ne badde bakwata ebifaananyi omuntu omu oyo gwe twogeddeko ayitibwa Kireewo Kivumbi yavudde mu mbeera bw'atyo n'abeera ng'ayonoona kamera ya munnamawulire ono. Tumuguddeko emisango gy'okuba nti nno yayonoonye kamera kitwandiise malicious damage era ng'okunoonyeza kugenda maaso okulaba nti tuzuulira ddala lwaki yakoze ekyo. Tujja kakasa nti afunibwa bw'atyo abeere nga avunaanibwa emisango gino gyeyazizza era nga fayiro gye tuguddewo oli ku SD reference 09/19/05 ey'omwaka guno 2024. Naye nga tuvumirira ebikolwa eby'okuba nti eddembe lya bannamawulire lirinnyirirwa abantu abeenoonyeza ebyabwe. Tugenda kakasa nti asasulira ekyo kyeyakoze n'abalala babeere nga bayigira ku ekyo. Naye nga tukivumirira era tukakasa nti bannamawulire baffe bajja kufuna obwenkanya mu nsonga eno.